twakomye woda sagala kulira budde abana bawummula abana jebali kati gwali eyo oyinza okubeera eyo ngobadde we kuba kuba oli eyo mumbeere kunyigiriza aha ate nange akadde kanonzikiriza kambuzeeko bannange kati abantu abayize ababavuga mu motoka nebakama bafa abasinga okuwa ku bantu abo bemutambula nabo kacyayi kubanza hoteli ezisinga leero abakulu mu abasembeza kumpi ebembadde muleke emabegamba tumiddeko nnyo n'abatulaba kakati nga sinneeyongerayo nakugambye ku Twitter kwetuli, Facebook kwetuli, YouTube kwetuli ne ku Instagram jetuli. Laga byokola olunako olwaleero mulaga byokola ndese mwami ono akulaga omwana agenda wummula oba gwe omusajja omukulu osobola okuyiga ekyalaani osobola okuyiga okubajja naye nga sinneeyongerayo kankubuulire abakyala ababadde wano mbeebazizza nnyo abasinkanye mu mbejja mwebale nnyo mwebalire eddala abaagala embaga kano kankatereezeemu bannanga abali eyo nga gw'omanyi wabba mukazi wa munno oba gw'oli mukyala watwala bba wa munno naye ng'oyagala kamera zikwata embaga eyo oleme gireeka mu lujjudde ffe kamera zaffe zijja kukwata totya waliwo yagee kati nze mbanga saagala kunteeka ku TV naye kamera zinkwate munnange omukolo tujja gukola kamera tujja zireeta kuba ku simu ku 0754 9409 0754 9409 0 embaga ere yejja kubaawo kuba oba otya mujja ogwayiikiriza okulaba ku Game TV naffe tujja gikwata tugikuwa embaga yo kati neeyongeddeyo ssebo mukama wange bwe tugendedde nkusoyeza ekibuuzo era eggwanga likulaba lyagala enkyukakyuka eno pulogulaamu ya ssente era otaddemu ssente zo tukukyaze batugamba ebyemikono ebyondwawo okujjeyo mmale ebbanga ddene lwaki siyita wano mangu akubye bulooka sisinga biri biti ebyo okay ebyemikono olwawo nti ndwawo nga njiga budde buba buwanvu nakubye bulooka nenkuba bulooka nendandikunsiika capati kisinga nafuna kasente okay kakati ebyemikono oyinza okulowooza nti olwawo naye tukolaki tolwawo okusookera ddala ti kino kyekintu ekijjira mu kusalawo okwo era kasita osalawo nti ngenze kuyiga kintu gundi ne wiiki ebbiri osobola okubeera ng'okikoze eki ng'okiyize era ng'otandise kasita oba n'obumalirivu n'ogamba kino nsazeewo maliridde kye ngenda okukola ngenda kikola ate neweewa time mwogenda okukolera ekintu ekyo n'okimanya status yonna gy'oba olimu status eyo gy'oba olimu status ndi mufumbo status ndi mukozi mu mbeera eyo nti mustatus eyo ndi mukozi ndi mufumbo niweekolera time table okay bw'obanga weekoledde time table kikwanguyira nnyo kikwanguyira nnyo n'okimanya nti nkola kino na kino nkikola na kino nkikola nkugamba nga toli ku kintu kimu kyokka bwe kiti bw'oba toli ku kintu kimu kyokka bikwanguyira ogenda okulaba akaseera otambuziza kino na kino kitambuzizza olikola nga kino otandisa okukiryamu ki kukiryamu akasente ekyokubiri mulimu guno ogw'omumutwe oba emirimu gino egy'omumutwe oyinza okulaba ngaegirwao naye ebbanga kasita omala okuba ng'ofunye amagezi ago n'ogayingiza mu mutwe bw'oti obudde bonna bonna oba ogalina obudde bonna tegavaamu kitegeeza oba ofuna ekyaleta plan b eyamagezi eyamagezi kasita obawo ekizibu kyonna twalina covid-19 omujjukira covid-19 omujjukira yajja nga kampani oba bizinesi nga ziggaddewo kati gwe omukozi akole eyo onaagenda oggulewo nga bakamabo baggaddewokitegeeza bw'oba nga wali wafuna obudde n'osoma emirimu gino egy'omumutwe n'ogyotwegattako n'osoma emirimu gino egy'omumutwe kitegeeza olina kyewayiga kati odduka misinde n'ogamba nayiga okukola sabbuuni nayiga ekyalaani kakati bakola ki ng'oddayo obubaka obukumi nfuufu bw'oti ekiba ekyalaani okijja obujja ng'otandikawo awo wenyini kankubuuze nga sinaba kugenda wala ate awo wenyini njagala kubuuza muyigiriza bano
bana bato banga basula bana abavuddeko nabo mbayigiriza oba muyigiriza senzi ya fe ya myaka jineje yagale jaba kawandulo okuleka jiri ya jaba sula ebintu bino tabite kamu nyama nyo bana COVID-19 belita nabao twali tubisulirira ne COVID ya tulaga ntino ebintu bya mwe jetagisa buli muntu yenna ekitegeza buli muntu yenna asobola okusoma omulogo muntu kubanga abagweta kasitaba nga malirivu kye watugambye nga ayagala kabe myaka emeka okay era banji bajetani ndese ko tijicha aliko myaka tijicha aliko simanyi bano bana bana bokka bokka ife ndi atwaje tudisa ati nonze sigenda yo nkuliride tijicha aliwo jo nafuna omuchala bana mangenda kujja njike okola sabone ese owe bitole niye ne mwana wange tugenda kuba tusomera wachi tusomera wamu tigeza bonna babikola chi babikolera wanga so mwami kawandura wanji sebo okuva COVID lu yabawo twasi sebo okuva COVID lu yabawo esebo buli muntu yenna mu kitiiche omulimo gwo muntu we agusoma okunoonya butya bwaba bwabeerawo ngizayo ko okay mumbere awo wenyini wengenda era okugambira ensonga endala sebo ebyemikono otulaze nga bitambula bulungi nnyo n'enfuna nnungi kyenjagala okubuuza eyewammwe gy'oli mu kitongole kubanga ngenda kwagala mbingi zino z'ompadde wano nze yanziza naye ne muli yalitesho gye ndi tumuyigiriza kinaki kakati mitongole kyaffe ekya Basani Care for Children Foundation kitufunza Bakashi Foundation tuigiriza ebintu ebinja olo kusoke adatu twasonga ne teka amaanyi ku kye baita tailoring oba textile industry wachi twakiteka ka amaanyi it is one of the basic needs of a human bebimu ku ebyo ebyetaagisa mu bulamu bw'omuntu nti teri muntu abeera ku nsi nga tayambala kitegeeza nti omuntu ayiza okutunga engoye aizo kudabiriza engoye kyonna kyayize mu textile industry agenda kubeera nga buli muntu yenna gw'atunulako kasitomaawo kubanga teri atayamba buli muntu gw'otunulako abeera kasitomaawo kati kitwalira eri ggwe omuapproachinze otya omufunyemu otya akasente okola bikola nti akola ki akuwagira so ekyo ye major course gye tusomesa mu bintu byonna kutunga ekyalani okutunga genda maaso abaana bangi bajettanidde nnyo esebo kakati ne tubeeramu bitusomesa ebirala tulina kye bayita short term courses era nga nabyo biba mu bulamu bwa bulijjo tulina okukola sabbuuni ow'ebitole esebo tulina okukola sabbuuni ow'amazzi omuntu ne bw'ayagala n'atuukawa tasobola akasente n'akasembereyo ddala alina okugula sabbuuni wakigwana n'abakutawunya esebo ekitegeeza mu mbeera eyo oyo ne bw'olaba omuntu omanya omulimu weeguli omulimu gwo weeguli buli olaba omuntu weeguli so tuyigiriza okukola amanda chakomeke tufumba ate ekyo kituyambako okwongera okutaasa obutonde bw'ensi amanda gano ge tukola tulina sitayiro gye tugakolamu era bw'obuze ku kitebe kyaffe ebyo tukawalye katooke osobola okubeera ng'obiraba ngeri gye tukolamu amanda ago era ogenda gakozesa otya tugayigiriza ogakola amanda gano mugakola muki amanda ago gemuyigiriza okusunako katono wansunirako omwana najja wano naga wayi tukwata ettaka ery'ekiswa ne tugattamu olusenyente neebirala kitegedde tuwaddeko ebimuku ebyo kakati netukola eryana genda maaso kubanga omukisa nagukuwadde ate wansabye n'osasula akasente kolwaki nkotogera genda kati mu birala ne tugenda mu maaso olw'okubeera nga tetuyigiriza tuyigiriza okukola ebitabo okukola ebitabo bakasitoma balaba bulabi amasomero gali buli wamu kitegeeza watunuulira ebyetaagisa omuntu buli kadde olugoye sabbuuni tawunya ebitabo genda maaso sebo kitegeeza gwakiyize ayita bakozesa ekitabo omumanyi era omulaba kati kiri eri ggwe omuapproachinze otya naye ng'okimanyi oyo alina okikozesa ayagala tayagala so nabyo tubikola ki tubiyigiriza sosofa tukyatambulira ku misomo egyo egy'omumutwe bwe busobozi bwaffe obukyaliwo
naye tujja genda tuongerako era bwe tunaagera tuwegatubake ebitongole bye tuyambako okutugattako naddala ng'okusomesa plumbing ebyamazzi okusomesa ebyokuzimba ebyokusiiga ebizimbi byonna byonna emirimu girabika buki bulabizi so naye tugenda tugattako ki mpola. So far we tutambula ng'ekitongole kyaffe naye nga twamejjalinga mu nsonga ezo era tugambe ekiri ku ground buli kimu tujja kubanga tubategeeza kubanga GMTV yatuwadde omukisa tetusoboka kituufu nnyo era tugenda kutambula ne GMTV mwami Kawandula webale kutusokolayo esebo naffe ne tujja wano webale kusiima showcase program eno business showcase erinnya linnyumidde business showcase era njagala kukubiriza abantu abalala bonna abatulaba essaawa zino mujje wano ku GMTV musobole okubeera nga mulanga business zammwe esebo mujje muteese kyekisingira ddala okubeera obulungi okay. So kati y'embeera eyo tutambula nammwe mwenna tubaaniriza mujje tukwataganeko ffenna naye nga emirimu gy'omumutwe gya buli muntu oba musajja oba mukyala oba mwana omwana ono muteeketeeke bulungi nnyo abeereko ne kyanaakola ate ne bwabeera ng'agamba nti njala kubeera dokita tekigaana mufaka siniya 4 kugenda nasomayo kakoosi kashort tukulaze tusomesa n'atema kalimango ezo kosi zetwogeddeko okola ebitabo okola paperbags mate sizogeddeko bitambula wali mu bitabo ne paperbags nezamakerenda nezekikomande ezokikomande mu supamaketi zona muziigiriza bwa weeks bbiri wiiki emu omala asobola okubeera ng'ayinza ayingizaamu akasente so olwakadde naye nina bustories bungi sina buzibu esimu ku nsonga ezo esimu ka leero kankuwe bukuwimuke gwanda wamunanga ali ku TV oli eyo ogamba Kawandula obutata ku simu nedda esimu nja zito lala gwe beerako ng'ozima omusajja ono muwoomukisa kuba yantaddemu ssente gwe manyamanya ebyemikono biina kye bituyamba bye biyamba kunfuna kati sebo kasitore kaleeti sinza kaganira kakati naye nina omwana baina bwe yali mwannyinaze ekyo nja kyogera atula siniya 4 yali baana ate okuyingirira ebigezo nga nina wendi nkola mu kibuga eyo nali Masaka eyo yali ku midi ye Masaka eyo ne mugamba nina mikwano mingi nnyo muno mu kibuga naye wali ogenda kubuuzizzaako ku bya kompyuta ebyo ne mugamba osobola okujja n'ogera ng'oyiga kompyuta omanyi akasente kayinza okuba tekaliibo nayeteekanya emugamba nze nno simanyi era kati siyinza kugamba gyegenda kuyambira naye nandyagadde amagezi ago gakole ki gafune najja nga yakatuyogeza bwati n'atandika okuyiga okudizayininga ebifaananyi evidiyos biki ebyo n'abiyiga n'aconcentratinga mu kibuga emugamba nno ebiseera byatuteekateeka emisomo gino workshops nga abantu tubajjambya ne bajja ne basoma ne bayiga okukola bagiya keksi biki esabuni byonna ebyenjawulo ebisobola omuyimirira buli kyolaba tuteeseteese kyetabeemu naye simanyi kigenda kukuyambira naye gwe kyetabeemu soma ekintu ekyo eky'omumutwe nampuliriza n'akisoma naye ne mugamba gwe amagezi akusooka okola ki sooka ogafune kanonayama nampuliriza waitu akabanga katono nnyo ekitongole eyo ewaffe ne kiranga nti twagala omwana omuwala omwana omuwala oyo ng'alina bino wammanga ekisooka ng'atula siniya 4 ekyo kimu ng'amanyi kompyuta kyakubiri ng'alina emirimu gy'omumutwe kyakusatu gy'amanyiiko sisita wange yali best eh? Kubanga byonna ebisatu yali akwalifaayo yali abirina olaba yali tamanyi ntigana amagezi g'omuwadde gainage wagenda omuyamba kana mugamba gwenza simanyi naye wonna gwojja kutuuka gajja kukolaki gajja kuyamba tiyagayingiramu direct gavumenti agende akole bino byayize kamaleza genda naye ne bamuwa omulimu omunene ng'afuna ssente ez'amaanyi lwaki tibagenda omukolako interview nga ayina ebyomuntu ebyamanyi ebyowera byayize mukaseera ako mukavaaka muvaaka ebbanga lya myezi ki ebiri n'afuuka omukulu mu ggombolola eddamba eggombolola eddamba n'afuuka omukulu so ndooza omuzadde ali ku GMTV kasitoola akwena kyokafunyeemu nti omwana oni wakubadde ayagala kubeera dokita ayagala kubeera nansi gino emirimu gy'omuntu tegisobola mulemesa kiri kyayagala naye gibeerawo nti one day one time
kisobola okutuuka ekiseera nga kyetaaga kimukoleki kimuyimirizeewo. Kitegeeza gwe omuzadde ali ku Game TV, omwami omuwulidde, tuli ku mulamwa gwaffe wagutegedde ebyemikono biyamba bitya ebyenfuna akugaziriza. N'obudde mbumuwadde essimu mbadde wakuzita naye olw'okusinziira ku kyakoze ne kyatulungamiza omukisa nkyagumuwadde.